nti nze singa ku trending everywhere it means gemanyi g'abantu omusajja ntadde ka masanyalaze sio nakirabye omusajja masanyalaze wegali so kakipo muwereza Federation wanga ndi mu federation naye buli tango kweri gwanga soko buze kuba kulaba kulikayo mu kivulu kya Aziza Zioni nvuddeyo bannange mu kivulu kya Aziza Zioni mwebale kuwagira Aziza Zioni bana Uganda ekyo kyakabi nnyo ka trending aka video kusokera ddala hake ruma musajja agamba azibadmatiriyo mbw akuzadde buto wabulidde otya definitely mpulira bulungi kyolina okumanya kyonna kyonna ekigenda mu maaso essaawa eno mpulira bulungi ntuwe abasobola kunnyonnyola mpulira ntya ne kyewomanya nti mpulira buki bulungi yamaani period gye wataningirako ono nodda side eri kano ke kaseera kubadde weetaaga principal kukwata mu ngalo era nakwanjula era abantu tekiriiko nti kaseera basi kipulaninge nti kisetinge naye obudde bwa butuuse buli kyolaba ekiba kizzeewo essaawa ezo bwe budde bwakyo ekintu ekipulaninge kibeera fake mba mukimanyi nti ono ajja kujja bw'ati atambule bw'ati akole bw'ati otegedde but this was real, this was original mukadde akatuufu mu kiseera ekituufu mu kifo ekituufu yaman kino wakikoze ne kitrendinga mu kutrendinga how safe are you kuba kati abantu bakulaba ng'owokusaaga kati bya ddala safe depending on what bya ddala so no like depending on what jova ne gye walaze no nomusawo gwe nakoze so kachonga mat how safe am I nino omusawo gwe nakoze Uganda yafo njimanyi naye bwe bagufuula omusango that is them naye so agwita ati musango kuba si musango okubeera ku ludda lw'abantu ku side y'abantu musango nze ndowooza nti option ekola ki esinga okitegedde kubatira asinga amaanyi g'abantu n'otambula ensi yonna bulumi ki bwe wayitamu nekyewasinzirako okudda ku side y'abantu obulumi mu ngeri kibunnyonnyola kikyotegeeza pain kijje wayitamu ng'okyali ku side eriwe wasalawo okukola decision because I know walowooza nnyo to make that decision siyinza kumenyeramenyera kuba eyo story empanvu kyova olaba nti nabadde ntegese olukuŋŋaana mwe ŋŋenda okusinkanyira bannamawulire bonna ab'eggwanga mbannyonnyole kino nakiri mu mbuuze nanange mbannyonnyola mu ngeri eri official okitegedde nja kujja nga mbetegekedde ate namwe nga mwetegese nga mutegese bulungi n'ebibuuzo byammwe nja bba nsobola okumenyeramenyera mu buli kimu naye kalwalinawo nga bolaba nti musazeeko obusazi okitegedde nga ne mu vibe ya muganda waffe Azioni akikubye we happy for that so nja kubanyonnyola aka department kijje wandyetaaze munuku ate tebajontwala muganda wange speed ng'omuze y'amaanyi naawe kikifo ki kye wandikugonomoddeko ekibuuzo kyoyogera tekirina we kikwataganira essaawa eno tekiegisistinga kyombuuza otegedde leka naawe waliwo ebitambula nti oyagala tekikayo ebyo bigambo byabo era bigambo bya bulijjo bye boogera byabo abatunuulira ebintu ng'ebyokusaagasaagamu okitegedde yes concert ndi muyimbi nsobola otegeka concert wabudde bonna okitegedde but it doesn't mean nti okutegeka concert mba ngitegeka mbu olwokuba okitegedde naye nga nze okuteekawo concert sisuubira nti mawulire ku nze okitegedde kuba ndi muyimbi era nga bwe nze nzikola ki emabega so saagala omuntu addeyo alowooze mbu kyonna kyonna kyalaba mbu kirina ekikiri emabega oba oba nti kirina ekikiri mu maaso no gwe manya nti byolaba essaawa eno bituufu bya ddala ennyimba z'obudde buno ze zisinga otulinga ku TikTok era abantu bagamba bulijjo tebamanyi nti Big Eye munyimbibwa anti kati ago ge maanyi g'abantu gwe nga olaba nti Big Eye nga bwogambye nti nze singa oku trending everywhere it means ge maanyi g'abantu omusajja ntaddeko amasanyalaze sio nakirabye omusajja amasanyalaze weegali so baka kibwomuweereza oba bubaka kibwomuweereza kuba kyova olaba nti njagala mbuteeke mu press conference obubaka obutuufu kuba
Man, that's what it is. Bless up yourself. Olina bulungi ebifaananyi byeraga fute gyalaga ekisanyu mwalirabire n'abaddemu so kyekyo bamayiko bano bewalese eno bagamba ki bamayiko bano ba DJ Mike kyova olaba nti njagala press conference mumbuuze buli kimu naye kati kuba ebibuuzo bingi bye mulina eno gyotuluddemu nati okimanyi okitegedde yamani so abakulu bagamba kyaka bakagamba kasembayo abakulu abali era basigaddeyo kamukokka ate kati mugenda kumutabula kamukokka kali press conference bintu bingi ebiri mu mutwe wede biri packed so tuli mu press conference devotion era bakugamba buli nange mulungi yes tulabye obuyimba okuseeneekerevu yes okutera okuwagira totera nnyo okubeera nnyo ng'owagira abayimbi lwaki ozze wazizi munnange azizi mukwano gwange ng'omuntu ate njagala nnyo okuwagira bakwano bange yes nawo natuwakako nga mukama akkiriza nja kuleeta ekakonsati nange ogenda kubeera ng'ofulumya akayimba kapya oba kubuga bonna bwe tumanyi olwedde obuyimba obutta weebuli yes obuyimba obutta weebuli okujja kusaba kwongerezaako bwongereza tukulaba nnyo ennaku zinopepeya nnyo n'abantu ba association kabadi kyakali awo ogambe ki abantu ba federation opepeya nnyo nabo kabadi kyakali awo ate lwaki ogamba abantu ba federation pepeya nabo gamba lwaki ndi mu federation kubanga ndi mu federation naye buli tomooli okolayo nga ndi bakuwa ekifo ekinene oba oliyo nga muli yes kiikirira b'emukono nina ekifo kyange ab'emukono abayimbi abayimbi bonna bali emukono bigenda bitya mu federation eyo ng'abantu bagikubamu nnyo ebituli bagikubamu ebituli lwakuba tebaagaliza naye singa baagaliza abayimbi singa bakiwagira nnyo wakati ffe twalangawo ofulumya ennyumba nga tulina etufuniramu ekiraba naye federation bw'ofulumya ennyumba oba olaba ng'olya butulozo kitegeera olaba ng'ofunamu kati kubanga bituwadde tukitwala nga si business okitegeera naye kati kintu tuba mu bizinesi naye tulaba ennaku zino mbeera nnyo mu bya fishing music nnyo temufokasinza nnyo ku music oba n'obulamu obulala mufokasingako mmwe ng'abayimbi anti kati kyolina omanya nti tuli mu bizinesi tegedde tebikyalira music as a business ati bamba mutulabireko mu fishing ate kiri part of business yes federation ereetayo kapya ki bingi nnyo byereetera abayimbi ate abayimbi bonna abali eyo bonna mu federation ojja kubanga federation yaffeffe naye si ya edikenzo yaffe bayimbi bonna oli mukulu jangu mu federation gurunedi yabaye n'agikubamu ebituli gurunedi yabaye n'agikubamu ebituli anti buli muntu abeera n'endowooza ye n'ebigendererwa bye okitegeera so oba yayogera yali ndowooza ye Amelia Nambala ye ali kapya kati Amelia Nambala alinayo obuyimba bwe obujja era babukube wammwe mu bulaba yes